Eh. Oh, oh. Nasanyusa okukulaba. Nakulaba ensanyuka. Era kondabye ngenda mbadde ngenda kukubira ssimu. Eh, Obudde buyise oba wabadde ki? Nga sibitegeera bulungi. Nga ntegeka kujja. Era osanze gye nnoonya. Ogamba ki? Omwana ali atya? Bulungi, ajja kuba bulungi. Bafunye eddagala? Eh, bakedde mu ddwaliro. Omwana gwe bali naye kojja kusaawa 9. Sisobola. N'essaawa ezo oba 2. Amazima. Ojja kujja kusaawa 9 ate nga tujja kuba tugenda kugenda. Eba. Osaaga n'osaaga. Nzije. Bulungi. Mpozi erinnya ani? Esther. Ng'okuze. Ayawantawaanya yeefudde. Abaana Ekirala. bwe batyo. Asumbuwa oyo banewuwa okiri. Bonna abaana. Bakuleetera eki? Eri mazzi. Genda oleeta eki? Afuna akasawo kange olw'ekyo. Genda oleeta amazzi. Genda oleete akasawo. Baleete obutunda. Genda oleete ssente, genda oleete akasawo. Ogenda genda oleete. Leeta amazzi amanene. Mpozi ogaye mulimu amazzi kati leeta obutunda. Naye obutunda nabadde nakoze obutunda mama kumakya. Namala. Nataddemu obutunda ate bubadde bunyukuka kubanga fridge mbadde nakabiri. Genda ofune ky'oleeta. Abuzaabuza bayaayi. Baby. Mami mpozi obadde wanumye. Genda oleete jjajjaawo. Biki byabuuza ebitaggwa? Ebyo obadde abakomyewo. Ovuddeyo ogamba otya? Genda oleete omugaati gwa Pepe. Ye omwana tomulinda nakumbuuzaako. Vaayo tugende. Daddy nina kyenjagala okubagira kujja nkikugaana. Kale anti era okuze munnaaye ebintu ensonga zomwe naziga neyanzizza olwa bino byolina okukolera ddala nno naye kati okuze okuze ntya? Daddy nno kyembadde njagala okugamba. Badde nina kyenjagala okugamba naye nga kiyamba ffenna. Kiki nkiŋŋambe? Sooka ojje, sooka ojje, sooka ojje, sooka ojje. Eh, eh, omwana omupapya. Jangu vaayo onoonyumya edda. Gwe omanyi bw'otandika emboozi sooka omalirize by'okola olyoke onyumye. Gira kumpi. Omwana tomuwaamu na budde kwogera naye. Omwana naakuza abaako n'ensonga z'addagala zaŋŋamba. Kyembadde njagala okugamba kiyamba ffembi. Ffenna kituyamba. Kiki? Somero babadde batusalayo ssente za tuwa. Eh, ssente za tuwa zituwe ddala kubanga banne bajja kugenda asigale yekka aswale. Kati ng'obadde omugobaganye lwaki tozimuweera ddala lumu? Aa, zimuwe. Omwana mukulu kati alina ensonga ze, eh? Naye buli kaseera toyagala anyumyeko nange. Daddy nno n'ekigambo. W'otabadde. W'otabeereddewo wano. Waliwo ekibaddewo wano ewaka. Kinnumye. Ekyo kyo kinnumye. Kiki ekikulumye? Ntudde wano. Wandibadde osooka n'omaliriza n'olyoka onyumya lumu. Nga ntudde wano. Leka omwana anyumize. Kituuse ku kya ssente ogamba nzimu. Omwana alina by'aŋŋamba ate wamma anyumiza. Naye ŋŋamba singa obaddewo kubanga obadde olina okubeerawo n'olaba ebigenda mu maaso. Wano mu nju waliwo omuntu aze kummanja wano ssente. Tewali azzeewo kukumanja. Naye naawe era singa obaddewo naawe kale wandiwulidde nga nze bwe mpulidde kubanga nange tekinsanyusizza. Kiki mubadde mu nju wabaddemu abalwana kiki? Mami akukubye. Wabadde mubalwana naye. Munaye kati mwana wange kiba kyo n'ombuulira. Bw'aba akukuba oŋŋamba egyo emyaka gyo kati okuze tokyali wakukubwa. Kati kiki kiki ekikunyiziza ekyo? Mbadde wano ku TV nno nga ndaba akazannyo. Madubala ne bamukuba ne bamutta bamusse. Kinyiizizza nnyo nno kisoose ne kinyiiza. Kisoose ne kinyiiza. Mwana wange njagala okule munebiro. Madubala yakunyiiziza obwedda. Akazanyo kagenda kwonoona ogenda kuba nga maama wo. Naye nno leero ebyokugamba mbadde na bingi. Mbadde nina bingi. Kubanga ate kati kino kyo. Simanyi na bwe mangi kugamba. Kubanga nange ngenze ne ng'aba nayo oba kiki kye tuliko wano eno mu nnyumba. Ne ng'aba naye era daddy waatabeera. Bingi ebibeerawo naye daddy weegendereze. Ogenda n'okulaba obuzannyo bukwonoonye ndowooza olaba engeri gye babadde bateeka Madubala ku bunkenke kati olowooza nange neegendereze. Weegendereze daddy. Kiki? Waliwo abanondoola baagala. Kubanga ne mami Ebyo byonna nabimaze sukali namutadde wali waggulu wawo. N'amajjaani mami oyo. Nagambye bano abakutulugunya mbuulira. Mbuulira nga naye waali tusale tulabe ensonga eddako. Sikiriza kukutulugunya mwana wange. Okimanyi daddy. Ngenza okuva eno. Nensanga Praise ng'alidde emmere yange kyokka mami